Haji Rashid Sekidde tuli bajjanjabi tujjanjaba ezo endwadde ez'amaanyi naye singa obanga ozze n'okozesa eddagala lyaffe Mukama Katonda wabakkiriza obanga osobola okuwona. Tuzze tutunulira endwadde nnyingi era olwaleero tujja tutambulira mu buufu bwe bumu obw'endwadde ya kkookolo naye olwaleero tugenda kuba tutunulira nnyo okusinga muffe abaami kansa akwata mu baami oba muyite prostate cancer kansa ow'abaami oyo aviiriddeko abaami abamu okubanga abateekamu obuseke bafuuyisiza naye n'agamba nti obulwadde obwo nga bubadde bwakakukwata abantu abasinga tebakitwala nga nsonga era abantu abasinga bwe baba bafunye obulwadde bwa prostate cancer oba kansa oyo akwata kansa w'abaami abasinga bambi ajja n'alowooza nti oluusi afunye bulwadde bwa bukaba naye agenda okitegeera nti yafuna kansa w'abaami nga bamugamba ogenda tuteekebwamu akaseke mugenda ofuuyisiza olw'ensonga nti obulwadde obwo nze nkusomesa ebbanga ddene nti buli abulina wano nga bubadde bwakakukwata era abasinga tabutwala nga bulwadde abasinga ajja n'alowooza nti bulwadde bwa bukaba era abamu afuna obulwadde bw'obukaba era n'atabutwala nga bulwadde naye ng'ate bulwadde era ng'olina okkimanya nti obwo obulwadde obw'obukaba nabwo bwe bukulumira ebbanga eddene oyinza okukomeekereza ng'ofunye kansa yaw'abaami prostate cancer oba oyinza osanga obusanza oli nga ekintu ky'alasuubira nti kiyinza omuviirako okuba ekyobulabe nga kiyinza ate okuba ekyobulabe eri obulamu bw'ogeza oyinza osanga oli ng'abadde bw'awulira omusulo nti abadde ayagala kugenda gufuuyisa abamu asobola okugusibira essaawa 2 oba 3 oba 4 oba olunaku olulamba ekintu ekikyamu ate kyandibadde ekirungi nti bw'obanga owulidde omusulo mu kawago ko nti mweguli omusulo ogwo gwanguyire ogende ogufuyise naye buli lw'owulira omusulo gwe ne weefuula nti okyali mulamu nnyo osobola okugusibira olunaku olulamba kyabulabe zezo endwadde kati eziryo tweyoleka nga twebuuza endwadde zivaawa kubanga tufunye endwadde ezo ez'amaanyi mu bintu by'osobola okuba nti oyisaamu amaaso oba mu bintu by'onyooma n'ofuna obulwadde kati osobola okufuna obulwadde obwa prostate cancer oba kansa yakwata mu baami ne bakugamba nti bwe bulwadde bw'ofunye naye ate gwe abufunye n'otakitwala nga nsonga ogezo ezo sanga oli yenagamba nti nze wemba ngenze okufuuyisa oba bwe ngenda okufuuyisa omusulo guba gumbalagala lwakubanga nti abantu abasinga omuntu okuba nti abalagalwa omusulo tukitwalira nnyo mu ttuluba lya bulwadde bwa bukaba naye nga ne kanso yakwata mu baami aleetera ddala omwami okugenda okufuuyisa omusulo ne gumubalagala oba oyinza osanga omwami n'agamba nti nze mu kaseke akafulumya omusulo ebiseera byange ebimu nzija ne mpuliranga omuli akayiso akaba kanfumise oba mu kaseke omufulumya omusulo nzija ne mpuliranga omuli ensolosozi ebiseera ebimu ennuma naye ensolosozi ejja n'ennuma n'ebula yokka yokka nga sikozeseza ddagala kati omuntu oyo n'omusanga ebiseera bye ebisinga ne yeegayaalirira naye ng'ate obulwadde bukula endwadde yegendagenda ng'ekula osanga omwami atandika okulumwa endira afunye obulwadde obwa kansa ew'abaami oyinza osanga omwami n'alumwa endira lwakubanga nti abasinga tukimanyi nti omuntu alumwa endira mbuziba ndwadde z'abakyala naffe abaami osobola okulumwa endira ezo bulungi nnyo ne zikuluma oba n'owulira ekiwato kyonna kyonna ebiseera ebisinga nga gwe embeera gy'otambuliramu owuliranga omuntu gwe basibye omusipi ne banyweza mu kiwato nga gwe embeera gy'otambuliramu naye ng'oyinza okukebeza obulwadde obukuviirako oba obukuwuliza ng'omuntu gwe basibye omusipi mu kiwato oyinza okwesanga era nga oluusi obulwadde tebulabise kyova olaba ekirungi ekiri ku ddagala lyaffe lino era buli aliyina kyova olaba nze
buli ajjanjabisa eddagala lya habo nga eddagala lyetuufu, omusawo oyo nze muwa nnyo ekitiibwa. Sijja gamba nti nze kanza asobola, gye tuli bangi abasobola okujjanjaba omuntu n'awona Mukama bakkiriza. Era oyo ajjanjabisa eddagala lino eryaffe n'abanga awonyezza omuntu, nze muwa ekitiibwa. Olw'ensonga tulina bannaffe bajja ne balwala endwadde ez'amaanyi ezo, oli n'agenda n'akeberebwa obulwadde ne bubula, naye ng'ate obulwadde abulina bumuluma. Kati ekirungi ky'eddagala lino eryaffe erya habo, ne woba obadde okebereddwa obulwadde ng'obulina bukuluma, naye ate baabukebedde ne bubula, ekirungi ky'eddagala lino ate lyo liba lisobola okujjanjaba ekirwadde ekyo ekibuze, ne kiba nga kisobola okuwona, n'otalinda nti nze obulwadde kabumale okweyoleka ndyoke ŋŋende mu ddwaliro, kubanga basobola okukebera obulwadde ng'obulina ne bubula, ne wayitawo ebbanga ogenda okuddayo nti obulwadde bwamala okumwonoona. Kati kulwaki olinda nti nze nnumwa naye ate bankebedde obulwadde bwabuze, nga tetulina eddagala lisobola okujjanjaba, Mukama wabakkiriza owona. Kati gwe omwami alina obulwadde obwa prostate cancer, ekyokuwulira nti owuliranga ekiwato kyo kye basibyemu omusipi nga kiringanga kye banywezezza, wadde baakukebera obulwadde obwo ne bubula, tekikugaana kujja ttandika ddagala lya bulwadde obwa kansa w'abaami. Abamu nakugamba buyinza okuleeta mu mbeera y'okuba nti omulwadde oyo alumwa mugongo kyokka. Kati oyinza okugamba omulwadde nti kansa oyo w'abaami alumya omugongo, oli n'akuwakanya n'agamba tekisoboka. Naye nga tekisobokera ddala, omwami ng'afunye kansa w'abaami alumisiza ddala omugongo, naye tukimanyi ndwadde nnyingi eziyinza okuviirako omuntu okuluma omugongo. Oyinza osanga oli n'aluma omugongo nga gumuluma okusinziira ku mirimu gy'akola. Oyinza osanga oli n'aluma omugongo oluusi nga eggumba ery'omu mugongo lyajjako akaatika, kyokka ne kimulumisa omugongo. Oyinza osanga oli n'alumwa omugongo oluusi nga tulina obugumba buno tuyita obubebeno. Akagumba ako kayinza okugenda nga kaggwerera mpola. Akagumba ako kagenda kaggwerera, ekitundu we kaba kali kayinza okulumisa ekitundu ekyo. Kati kaba nga kali eno saidi ku mugongo, kayinza okulumisa omugongo oluvannyuma lw'okuggwerera ne kikulumisa omugongo. Oyinza okuluma omugongo ng'oli mulwadde wa nsigo, n'ensigo nayo bw'erwala esobola bulungi nnyo okukulumisa omugongo ne gukuluma, naye ng'oli mulwadde wa nsigo ne omugongo ne gubanga gukuluma, naye nga bakebera obulwadde obukulumisa ensigo nga bukulumisa omugongo, oluusi nga tebulabise, naye ng'ensigo gy'olaba eyo esobola okukulumisa omugongo. Ate osobola okulwala era ensigo olw'endwadde ez'enjawulo. Kati ekyokuluma omugongo mwe muli ne kansa oyo akwata mu baami. Prostate cancer alumisiza ddala omwami omugongo bulungi nnyo, era tobeeranga eno oluma omugongo ne bagamba walwala kansa w'abaami, ne weetuulako n'ogamba nti ate kansa w'abaami ate annumya atya omugongo ng'ate nze prostate yange yerwadde, ate ŋŋamba otya nti omugongo gusobola okunnuma. Kisobokera ddala bulungi nnyo n'oluma omugongo, n'osanga oli n'alumwa endiranga bwe nkugambye, n'osanga oli oluusi n'amaanyi ag'obutonde, obwo obulwadde bukendeereza ddala omwami. Prostate cancer ekendeereza ddala amaanyi g'omwami ag'obutonde ne gakendeera, n'osanga oli ng'amaanyi takyayina. Era nze bw'ojja n'ekizuula nti kansa w'abaami yakendeezezza amaanyi, kubanga mulimu abamu asobola okujja n'agamba nze njagala eddagala eryongera ku maanyi ag'obutonde ng'omwami. Bwe kizuula nti waliwo endwadde ekuviiriddeko okukendeeza amaanyi ago, era nze sijja kugamba nti eddagala lirino twala. Wabula nkugamba ekisingamu obulungi tujjanjabe obulwadde buli obukuviiriddeko amaanyi gano salika. Singa obulwadde obwo bubanga bujjanjabiddwa ne bubanga buwonye, gano amaanyi gagenda kudda. Naye wona agamba nti nze njagala eddagala eryongeramu amaanyi nga tojjanjabye bulwadde buli bugakendeezezza, ezo ssente oba za bwereere. Oyinza osanga omwami ng'afunye kansa oyo akwata mu baami, prostate cancer, n'omusanga omwami n'akugamba ti nze
obudde obw'ekiro nfukaafuka nnyo, nzuukuka emirundi 3, nzuukuka emirundi 4 oba 6 ogenda ofuuyisa. Naye lwakubanga nti nakugamba nti abantu abamu tukimanyi nti eri oyo yenna yenna abafukaafuka abasinga tukimanyi nti abamulwadde wa sukaali. Kituufu sukaali aleetera omuntu okubanga afuuyisafuuyisa, naye ate ne kanso yakwata mu baami aleetera ddala bulungi nnyo omwami okubanga afukaafuka buli budde. Kanso y'ow'abaami aleeta embeera eyo. Kiyinza okubaawo nga gwe kikujjira ekiro. Abamu oluusi kibaawo obudde kasita bubanga bunnyogovu obanga budde bwa mpewo, osanga omwami nga ye buli budde abeera afukaafuka. Naye bayinza okunoonya obulwadde obukuviirako okuba nti ofukaafuka buli budde, era oyinza okwesanga nga bakugambye tolina bulwadde bukuluma, kubanga basinga kuddukira nnyo ku bulwadde bwa sukaali, n'alowooza nti yamuleetedde okubanga afukaafuka, era bw'agendayo ne bakebera sukaali we ne balaba nga talina sukaali, naye n'avaayo nga mugumu, n'alowooza nti mulamu. Nedda, tolowooza nti oba oli mulamu, nga ggwe obudde kasita bubanga bwa mpewo ekyokufukaafuka ne kijja ne kyeyongera. Bwe bubanga si bwa mpewo ne kibanga tekiriiwo, teweetuulangako. Ekyo ekirwadde kiba kirwadde nno ky'amaanyi ekijja okuviirako kuteekesaamu akaseke nga mwofuuyisiza. Ate era okuteekamu akaseke nga mwofuuyisiza tolowooza nti liba ddagala nti bali kuwonyeza. Nedda, kiyambako omusulo, okufulumya omusulo guli omuntu andibadde azibikira atasobola kufuuyisa, kakuyambako buyambi kufulumya omusulo guli obenga ofuuyisa bulungi. Osobola okufuna obulwadde obwa prostate cancer. Mpozi nga tukyagenda mu maaso, gwe atwetaaga ng'aba ayenti tusangibwa mu kibuga e Mukono. Bw'otuuka mu kibuga e Mukono, kwata Kayunga Road, funa owa bodaboda mugamba ngenda wa Dr. Rashid Sekide. Aba bodaboda bonna bamanyiiwo e Mukono mu town. Tubeerawo buli lunaku okuva Monday paka Monday, naye tetukola kiro, tujjanjaba misana wokka. Namba yange y'essimu onfunira ku 0772 907 19 25 0772 907 19 25. Essimu endala kuba ku 0752 94 6 53 0752 94 6 53. Tukyagenda mu maaso n'ekirwadde ekya kansa. Oyo kansa w'abaami. Oyinza okufuna kansa gw'omwami oyo w'abaami nga bwe nkugambye nti osanga omwami ng'afukaafuka buli budde, oba budde bwa kiro oba budde obunyogovu. Kyefaanaanirizaako n'omukyala. Nakugamba kyefaanaanirizaako n'omukyala ng'afunye kansa ku nnabaana. Osanga omukyala oyo ng'afunye kansa ku nnabaana, nga kansa ku nnabaana gw'afunye amuleetera okubanga buli budde afuuyisafuuyisa. Era bangi afuna embeera eyo ne bamulowooza nti oba alina sukaali oba alina infection yemuleetedde okuba nti afukaafuka buli budde. Kati gwe omukyala aba afukaafuka buli budde, wadde wakaberebwa obulwadde nga bubuze, munnange teweetuulako. Bw'oneetuulako ojja kwejjuukiriza nga nabaana egiddwamu, kubanga mu maaso eyo gye bikoma kubanga byeyongera, endwadde eyo egenda ekyusa embeera zaayo, ojja kwesanga nga bagamba nti nabaana eyagala kujjamu. Kati naawe omwami ofuna obulwadde obwo ne bukuleetera embeera eyo kuba nti buli budde ofukaafuka. Oba abamu oluusi ayinza okugamba omwami ng'afunye kansa oyo akwata mu baami, n'akugamba nti nze bwe nalinga ngenda okufuka emabegako nga nfuuyisa omusulo nga nina pressure esukuma omusulo okubanga gugenda ku ka distance okuva nawo lwe nnyimiridde,
n'essaawa zino bwe mba ŋŋenza okufuuyisa omusulo gunjiika wano mu magulu tegusukkawo, ne we ŋŋamba nti nkozesa amaanyi gatya okugusindika gukoma wano mu magulu gange. Era abaami bangi nyayinza okuva emmanju eyo ng'agenza okufuuyisa n'akomawo ng'empale yonna yonna etobye, muyinza oga nti bamuyiridde mazzi, naye ng'ate omusulo we gumutobezza. Lwaki? Olw'obulwadde buli bw'alina, takyayina puresha esindika omusulo okweyongerayo okubuuka wano w'ayimiridde, okuba nga gubaako ka distance oba mita eziwerako, guba gumuyiika buyisi wano mu magulu. Oba osanga omwami afunye obulwadde obwa kansa, oyo w'abaami, n'omusanga n'akugamba nti nze bwe mba ngenza okufuuyisa omusulo gwe nfuuyisa guba gumbalagala nnyo, era abasinga bw'afuuyisa omusulo ogwo ne guba nga gumubalagala nnyo, bambi n'alowooza mbu alina obulwadde bw'obukaba. Kituufu obulwadde bw'obukaba nabwo busobola okukireeta, naye ne kanso y'ow'abaami aleetera ddala bulungi nnyo okufuuyisa omusulo ne guba nga gukubalagala. Oba n'ogenda okufuuyisa omusulo n'oba nga okozesa amaanyi mangi okugusindika, naye ng'ate okozesa amaanyi mangi okusindika omusulo ogwo naye nga teguvaayo. Era abamu ayinza okugenda emmanju ne mutuuka n'okumwerabira ng'omusulo ogwo atonyeza mutonyeze. Abamu atuuka ekiseera n'abanga bw'aba agenze okufuuyisa, abanga amaliriza okufuuyisa, agenda okuwulira ate ng'asimbula ebigere 2-3 aveewo abadde ayimiridde. Agenda okuwulira ng'ate waliwo omusulo omulala ogujja, naye ate guno oguba gusembayo guba gumuluma nnyo osinga guli ogwasoose. Kati gwe tobanga na bulwadde mu mbeera ng'eyo ne weetuulako n'olowooza nti wafuna bulwadde bwa bukaba bwe bukusumbuwa. Nedda. Era nze ng'onaabozze gye tuli, eddagala ly'enkuwa eryo erijjajaba kanso yakwata mu baami. Abamu atuuka ekiseera nga ye waabeera awo buli budde, omusulo guba gutonnyatonya mu ngoye ze nga takyalina na bureeki yaagwo, nga guba gutonyatonya mu ngoye ze. Abamu oluusi atuuka ekiseera bw'aba ayagadde okugenda okuba nti afuuyisa, bw'alwawo bw'ati agenda otuuka gy'atuuka emmanju nga omusulo ogwo gumaze omuyitamu balina yenna atobye. Era ekinaddirira ti munnange weetaagisa okuteekamu akaseke. Abamu oluusi n'atuuka mu mbeera ey'okuba nti bw'asindika omusulo guno guba tegukyaviirayo ddala, n'atuuka okuzibikira. Era ekiddirira nti ogenda teekebwamu akaseke obe nga mw'ofuuyisiza. Naye bw'otuuka mu mbeera ng'eyo ey'okuba nti yakuteekebwamu kaseke mw'ogenda okuba nga ofuuyisiza, tuyina akadagala ke tusooka okukuwa ka muzigo. Akadagala ako tuyina tukulagira okukayisa ggwe omwami wansi ku musulo ogwo gwa wansi. Bwe tukulagira okukayisa wansi, kagenda direct muli munda ne kakuyambako okuzibukula muli omuzibikidde, obe ng'osobola okufuuyisa. Naye tekikweyibaaza nti kubanga tukuwadde akadagala ozibukuse osobodde okufuuyisa, tekikweyibaaza kikulemese n'okuba nti ogenda kwejjanjaba oba ogenda kunywa eddagala. Kubanga lwa abamu afuna embeera ng'eyo n'ajja ne mumuwa eddagala n'abanga azibukuse asobodde okufuuyisa, ye n'ava ku ddagala n'alowooza nti awonye. Nedda, oba towonye, wabula ekisingamu obulungi kwe kunywa eddagala erijjanjaba obulwadde obwo obwakukwata. Singa onaaba nga onywedde eddagala lwakubanga nti mulimu abalwadde abamu bo nga tebalina bugumiikiriza, nga bw'ajja endwadde emulumidde emyaka n'emyaka, naye nga bw'ajja aba ayagala mu bbanga ttono abe ng'awona. Akubira amasomero gamba nti nze kati nakimye eddagala olw'eggulo
nazze ndi mu mbeera bwe ninga sinaba kuwona mugamba mujjanjaba muwonya era nze oba osuubira nti ogenda kujja ng'ojjidde mu mbeera ng'eyo ewange tomala biseera kujja njagala omulwadde ajja mu gye tuli ng'ayinamu obugumiikiriza olw'obulwadde bw'alina n'okubaamu okukkiriza n'okukozesa eddagala eriba limuweereddwa naye bw'onajja nga toyinaamu bugumiikiriza kubanga nze bannange sikola byamagero nti wenna kutunulako bwe tiba nekkwatako ogenda kubanga owonye nedda eddagala ly'enkuba lirina okuwonya ate ng'olina okkimanya endwadde ekuleese gyendi endwadde kubanga abantu abasinga ffe bagenda tutuukako ng'atambudde buli wamu amalwaliro gonna gonna agabunye alemereddwa ng'atuuse ku kisenge kati ng'olwaleero baze ne bandetera akaana kato bambi myezi 7 naye akalwadde ka mutima naye nga maama waako abadde nga akozesa amadagala ga buli kika omwana kajja mugulira madagala kumugulira makerera kumugulira ng'omwana yongera kuggwawo yageze otwala omwana emulago amugaa nti awo omwana we yalwala mutima era kyetaagisa okugenda eyindi omulongoosa miliyoni 6 naye nga miliyoni 6 omwana oyo wa myezi 7 naye ng'ate ffe tusobola okuwa eddagala n'oba nga tofulumiza ssente empitirivu ngezi kyova olaba nze neebaza nnyo abasawo aba habo abavuddeyo okulwanirira eggwanga lino okuliteeka ku mbeera ey'obujjanjabi obutuufu abantu ne baba nga basobola okuwona endwadde ezo ezibaluma ez'amaanyi luli omuwendo gw'abantu abagendanga ebweru okufuna obujjanjabi gwalinga mungi naye kati ffe abaleese omuwendo ogwo okusalika lwaki tubawa eddagala ne bawonera ddala eddagala lino eryaffe ofuna omuntu omutuufu mukama nga akkiriza owonera ddala bulungi nnyo era bannange mulyeyunire mulikozesa wadde si nze nzekka kubanga abasawo tuli bangi gwe kasita okizuula nti omusawo ono mutuufu omusawo oyo genda okozesa eddagala lya habo ojja kubanga owona ekirungi ekiri ku ddagala lya habo ne oba oyina bubezi butwa mu mubiri likukenenula obutwa mu mubiri gwo kyobadde tomanyi kyobadde tosuubira ne likujjanjaba obulwadde ne likuyambako n'okkenenula obutwa mu mubiri gwo pozi olwakadde tuba twagala tubenga tufuna ne bannaffe abali ku masimu naye nga ebya prostate cancer byo bingi sikonyeeko ku baami abamu ajja nawulira mu nda eyo nga awali ensanjabavu n'abanga alumwa mu nda eyo sikonye ku abaami abamu awulira wansi mu nsigo ze ez'ekyami nga zijja ne zimuluma n'aziwulira nga aziwuliramu omuliro ebiseera ebimu abamu natuka n'okuzimba wansi n'alowooza muhaniya wazimba wansi n'akaluba yenna nga oyinza okulowooza nti batadde ekiyinja wansi mu nsigo ze nga mukwata kuba oti awulira kiyinja n'okuwulira mu nsigo muli amagirita agamusala omuliro okuwulira nga gubasize kamulali mu bitundu by'ekyama kanso yakwata mu baami aleetera ddala embeera eyo sikonye ku kasundo akakwata awo mu katuli awafuluma omusulo abamu oluusi n'atuka n'okusalibwako ebitundu by'ekyama olw'akasundo ako akafulumyeyo akusikakonyeeko olwakadde ke tulina ke katono tandiseemu koleti naye nga nja kubanga nkusomesa nakugamba bwenkoona ku ekyo ekirwadde ng'okirina nzine oba tozze gyendi kuba nyiza okujjana nenkusomesa ekituufu n'ogamba nti atusomesa ebyamaanyi atutiisetise tusobole okugenda gyali nedda nzine oba tuzze gyendi gwe kasita omanya nti haji akonye ku kino kyennina kyanguyire mangu okinoonyeza obujjanjabi wonna wonna w'osobodde wonna gwe kasita omanya nti wano osobola okuwonerawo buli lw'oyanguyira obulwadde n'okuwona owona mangu naye buli lw'ogayalira obulwadde bujja kutwalako akasente ate okomeekereze nti ate nze bampa eddagala naye nga siwona